Hassan Nasirala. Sheikh Hassan Nasirala. Amazima ga Katonda muggulu. Amajega gwanga erya yizidayiri. Gasoka kukakasa na kuwairwa kutano. Negakakasa. Omusajja mayikiddwa nga Benjamin Netanyahu nga yakamala okwogerako ne UN General Assembly mu ggwanga erya America. Amawulire gasobola okubanga gafuluma nti nga yakamaliriza bw'ati speech ye ekikompola kyagenda mu maaso n'okubanga kibwatuka. Okubwatuka kw'ekikompola amawulire ne galaga nti omusajja mayikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirala ssaako ne bakomando be abawerako baali battiddwa. Mu baana abattibwa kwe kwali omusajja aduumira amagye g'eggwanga erya Iran owookubiri second in command owakabinja kala kamanyikiddwa nga Iran Islamic Revolutionary Guards gye lya amaanyi lya ggwanga lya Iran. Omusajja yakafiiramu kaga ekikompola kigenda okubwatula ng'ali mu kibuga ekimanyikiddwa nga Beirut. Era okukakana abantu baabawera baafa omuli n'omusajja amanyikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirala. Mukwano gafatuliriza amawulire ne gavaayo nga galaga nti abasajja abayisirayiri bomu gye baakozesa ya musajja mu Amerika. Eno y'ensonga lwaki omusajja omurusha akyakalambidde akyayongera okuba ng'ategeeza nti omusajja omu Ukraine tasobola kumukkiriza yadde n'akamu okukozesa ebyokuwanyisa eby'abasajja b'Amerika. Era y'ensonga lwaki abagamba nti buli kaseera nsinga mukozesa ebyokuwanyisa eby'omusajja omu Amerika ŋŋenda kujjayo ne Ukraine. Nange mbasabule omurusha musajja mugezi akimanyi bulungi nnyo nti singa ab'Amerika bayingira mu lutalo gugenda kubeera luzibu lwakuzikiza. Y'ensonga lwaki tabakkiriza. Kakati lindako mu maaso ŋŋenda kuwulira boma abasajja abayise gye bakozeseza boma ey'omutawaana ekyasinze okuteeka ensi ku bunkenke ekyasinze okuteeka amawanga gagali mu Middle East agaga nti kakati eno bomu singa naffe bagituleetera kagenda kuba kaweddemu. Lwaki kino nkikugamba nti ebyafaayo ssaako n'okunoonyereza mu kaseera kano kulaga nti abasajja abayisirayiri bomu gye bakozesa okuta Sheikh Hassan Nasirala nkola ya mumerika omumerika yagikola n'agiteresa omusajja omuyisirayiri gye yasiseeyo n'asobola okubanga tisa omusajja abadde akyabuza abayisirayiri nga bamunoonyeza emyaka 32 amayikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirala nga tebamulaba. Yasemba kulabikako mu bantu mu mwaka gwali gwa 2006. Ebintu ebirala byonna byadagenda maaso n'okubanga akola abadde asinga kubikolera mu mpuku abadde alikodinga vidiyo. Kino mbadde nkikugamba nti wabadde ayagala okwogerako n'ensi abadde alikodinga vidiyo era vidiyo zino ne baziteeka ku TV naye ng'abadde tasobola kulabikako mu bantu. Mukwano gafatuliriza kakati onnaku lwali wakutaano olw'omukaaga nakola akatabi ne nkateeka ku mukutu gwange ogwa WhatsApp ssaako ne YouTube mwabaaliko mwabiraba nga mba nnyonnyola kwongera omusajja amanyikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirala gy'agenze maaso n'okuba nga tibwamu amagye g'eggwanga erya Isirayiri. Njagala okutegeeza amawulire gaalaga nti Isirayiri omusajja ono emyaka 64 egy'obukulu yamala akaseera ng'emwetegekera amaze mu mpuku emyaka 32 ssaako ne basajja be nga beekweka. Isirayiri kye yakola kwe kugenda maaso n'okubanga ekozesa kye tuyita intelligence era intelligence eno n'esobola okubanga ebakasuka butereevu ku ntambula z'omusajja amanyikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirala abadde omusajja omukambwe nga yaduumira akabinja k'aba Hezbollah ne bagenda maaso n'okubanga bamufuna byonna ebyali bimukwatako ssaako n'entambula ze. Nakutegeeza nti mu nkola ey'ekikesi bafuna kye bayita pattern. For example singa omuntu aba ayagala okukuwa obutwa ng'abuteeka mu mmere asooka kuziga ngeri gy'olyamu n'engeri gy'otambulamu n'amba nti ku ssaawa 6 ogenda mu woteeri bw'eti ne bw'eti osinga kwagala kulya kirengo oba osinga kwagala kulya binyeebwa n'akigoberera. Singa research ye emulaga nti kino okikoze mu wiiki emirundi ng'esatu ng'okozesa method y'emu kati awo nno kiba kimulaga nti black spot mwalina okuba ng'akufunira. Kati abasajja abayisirayiri baasooka ne baziga omusajja ono amanyikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirala entambula ze ssaako n'enkwataganaze ez'emirimu kino kyabayambako okutagetinga obutereevu ekizimbe mwe yali ne bakasukako bbomu. Era okusinziira ne bategeeza nti baakozesa ebikompola ne bakozesa n'ennyonyi ey'omumerika ekike kya F-35 okukasuka mize nakutegeeza nti ennyonyi eno eteeka bbomu mu kiwawaatiro nejja ezikasuka mu kifo nesongera okubanga zikumalawo. Bwe twogera ku nnyonyi F-35 nnyonyi ya mutawaana nnyo olaba baakwata bukwazi F-16 ne bagiwereza eggwanga erya Ukraine amawanga ne gaga nti nedda kino kye mukozesa kituufu. F-16 ezo Abamerika tebakyazikozesa
Kati tebele zambu baku sindikira F-35 ya mutawana nyo nkambwe. Yisirai yanyanji ya geze masu no kubange yekoze sa elabu etu neka suka bomu zino kuchizimbe elanga bama zo kubanga baka suka bama ze nebamala nebategezo kusinzira kurutena antikano na vudavu shoman kwekufuwe na ita kumukuto kwa Twitter na ategeza na gante ya mazimaga katonda muguru tumazo kubanga tumaliriza tumaze okubanga tumaliriza enteka teka za fezo na omusajja manyikidwa nga Sheikh Hassan Nasirala akulembera akabinja kaba Hezbollah tumaze okubanga tumujambula mwensi teyako myoko nategeza nti ne komanda abadde adumira kye Twitter Southern Front amanyikidwa nga ali amanyikidwa nga ali kaki ono naye yasobodde okubanga tebwa mu bulumbaganyi bwerumu era bwati nasobola okubanga ategeeza nti obulumbaganyi buno bwasobodde okubanga butiramu abantu abalala abawerako kyokka nti abalala abali omukyenda mu omu ne bagenda n'ebisago eby'amaani. Yisirayiri egamba nti omusajja amanyikiddwa nga Benjamin amanyikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirala baamuziganga ali mu kibuga ekimanyikiddwa nga Beirut ku njegoyego z'ekibuga ekimanyikiddwa nga Daye eyo nno mu kizimbe mwe basobola okubanga bafuna amawulire amawulire ne galaga nti eno gye basobola okubanga basinziira okkola ennumba zonna ze baakakasa era bwe batyo ne bakasuka bomu nesobola okubanga zimujja mu bulamu bw'ensi. Abasajja aba Lebanon abasinga obungi tebaasooka kubanga bakitegeera era tebaakimanya wabula amawulire bwe gamala okutambula njagala okutegeeza waliwo amaziga. Abasajja abasiraamu abashiya baakulukusa maziga bakaaba okukaaba kubadde kutambulira mu ggwanga erya Lebanon n'okulayira ne baga nti walayi bilayita layirwe bannakulumu omusajja omuyisirayiri tolimufuna gabadde maziga kukaaba na kwaziirana kukaaba nga balaga ennyiiko lw'omusajja waabwe nga bwe yagese maaso n'okubanga afa musajja eyazaalibwa mu famire ey'abashiya nakutegeeza gavumenti yeggwanga erya Lebanon ekulemberwa ebiwayi bya mirundi esatu ekulemberwa ekiwayi ekyabashiya ekulemberwa ekiwayi ekyabasunni ate ssaako n'abagoberera Kristo nabo gye bali munda mu ggwanga erya Lebanon era nga pulezidenti w'eggwanga erya Lebanon mukulisitaayo akkiririza mu Kristo kyokka prime minister amanyikiddwa nga Mikati ate ye musiraamu naye omusunni kati ate prime minister yaba omusiraamu omushiya bwe batyo bakulemberamu oba bwe batyo batambuza gavumenti zaabwe olw'ensonga nti mawanga magatte madiini magatte baasalawo bagende maaso n'okuba nga bagatta ebintu bwe bityo nali wano ng'omusajja oyo tanaba kubanga afa naye nkutegeeza nti okusinziira ku biriwo oba okusinziira ku bigenda mu maaso n'okubanga bitambula nti abasajja abayisirayiri baali bamaze okutegeeza nti bagenda kuba bakola obulumbaganyi obw'amaanyi era ne nkutegeeza nti okusinziira ku biriwo yisirayiri bw'eba eneerumba ku ttaka mu ggwanga erya Lebanon erina kusooka kusannyalaza ab'amaanyi mu gavumenti y'aba Hezbollah era ne nkugamba nti balina kusooka kasuka bikompola kumalawo nkambi ez'amaanyi ez'aba Hezbollah era mu kaseera kano kye bakola saakimanya nti munnange we twayogerera ebigambo ebyo musajja amanyikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirala yali agenda kubanga alugwamu mawulire gaasigala eri agennaku okwetoloola amawanga abakulembeze ab'enjawulo okuva mu bitundu ebitali bimu na bimu mukwana gafatuliza bakaaba amaziga baagenda mu maaso n'okubanga bakaaba mwe banaajjukira abawerako Isirayiri egenze mu maaso n'okubanga ebatta ab'amaanyi Sheikh Hassan Nasirala owoku ntikko uyo abasajja baamutugombudde baamuse omusajja amanyikiddwa nga Ibrahimu Kubaisi Ibrahimu Kubaisi yabadde aduumira ejje ery'omu bbanga ery'abasajja aba Hezbollah ono baamutta ne bamuttirako n'abalala 24 n'afa na bakomando abaduumira ebintu ebirala eby'enjawulo omusajja amanyikiddwa nga Ibrahimu Akiri ono abadde akola nga operation zikomanda era nga abadde asavinga groups ez'enjawulo ono naye njagala okutegeeza ng'ennaku z'omwezi 20 abayisirayiri baamukolako obulumbaganyi ne bagenda mu maaso n'okubanga bamutta era amawulire ne galaga nti ono teyasobola kubanga afa yekka yafa n'abantu abalala ono Amerika naye yali emunoonya kuba yali ateesa ebikompola eby'amaanyi omusajja amanyikiddwa nga Ahmed Wahabi
musajja omuku bakomanda abo mutawana ennyo eranga abadde adumira akabinja kamanyikiddwa nga Red One Special Forces. Njagala kutegeeza nzono naye abasajja abayisirayiri bamuteekako ebikompola ng'ennaku z'omwezi amakumi abiri ne bamutta. Omusajja amanyikiddwa nga Fuad Shakuru ono tuzze tumwogerako ng'ennaku z'omwezi amakumi asatu omwezi ogw'omusanvu amagye g'eggwanga erya Isirayiri gaagenda mu maaso n'okubanga gamukasukira ebikompola ebyamujja mu bulamu bwensi baali bamunoonya okumala akaseera. Muhammad Nassa ono nga bimu ku basinia Hezbollah leader yagenda maaso n'okuba nga tibwa mu bikompola Isirayiri bye yakasuka mu kitundu kimanyikiddwa nga Tayara mu ggwanga erya Lebanon naye ne bagenda maaso n'okuba nga bamutta. Tareb Abdallah ono nga naye siniya komando w'abasajja ba Hezbollah ono naye amagye g'eggwanga erya Isirayiri gagenda maaso n'okuba nga gamutta. Teekako abasajja abakambwe aba Hamas okuli Muhammad Deif baamutta, Ismail Haneya baamutta, Saleh Al Awuli baamutta. Abasajja okuva munda mu ggwanga erya Iran okuli Muhammad Reza Zahed baagenda maaso n'okubanga bamutta. Ne battirako deputy amanyikiddwa nga Muhammad Hani Jaruhanim naye ne bagenda maaso n'okubanga babatta bano babattira Damascus munda mu ggwanga erya Siria. Kati embeera eno mukwano gafatuliriza tesobola kubeera nga yeemu tesobola kutambula nga yeemu. Newankubadde aba Hezbollah bagenda maaso n'okubanga balumu babula ne bategeeza nti walayi birayitalayi tetusobola kubanga tusirika busirisi era tetusobola kutunula butunuzi. Tujagenda maaso n'okubanga tuteekawo embeera, tugendagenda maaso n'okubanga tulwana, tugendagenda maaso n'okubanga tuteekawo amaami ag'ekika ekyawaggulu okwongera okulaga ensi nti naffe ssebo tetuli ba mukyezo, tetuli ba kusaaga. Nakutegeeza nti mawanga ago gonna geetoolodde eggwanga erya Isirayiri njagala okutegeeza balina kye bayita axis of power gye basobola okubanga bakola ne bakola kye bayita axis of resistance eno nga basobola okubanga bagiteekawo okwetooloola amawanga ago gonna okulaga obutali bumativu n'okulaba nga bajeemera eggwanga erya Isirayiri. Ky'ova olaba nti mu kaseera kano konna waliwo abasaba ne bagamba nti eggwanga erya Iran amazima ga Katonda mukole ekisoboka mukole obulumbaganyi ku musajja omuyisirayiri agenda tumalawo. Omusajja omuyudaaya bwe mutamukolako obulumbaganyi agenda kutumalawo amazima ga Katonda mu ggulu. Leka twerwaneko. Baakola kye bayita axis of resistance ng'erimu bakambwe beereere abataseka. Eddumirwa omusajja amanyikiddwa nga Ali Khamenei ayatola okuva mu ggwanga erya Iran. Omusajja amanyikiddwa nga Bashar Ali Assad president w'eggwanga erya Syria. Ebaddemu omusajja amanyikiddwa nga Hassan Nasrallah ye baamusse. Erimu omusajja amanyikiddwa nga Fahri Ali Fayyad musajja ono akola nga chairman wa Popular Mobilization Committee. Erimu omusajja amanyikiddwa nga Abdul Malik Al Huth ono yakulembera akabinja k'abahuusi okuva e Yemen. Omusajja amanyikiddwa nga Yahya Sinwar chairman wa Bahamas saako n'abasajja abalala baakola headquarters mu ggwanga erya Iran, e Iraq, e Syria, e Lebanon, e Yemen ne mu Gaza. Kye baakola kiri ekintu kimu kyokka leka tumaleko omusajja gwe bayita Omuyudaaya. Omusajja Omuyudaaya kama mbaya ni mbaya leka tumalewo, leka tuwanagane naye tumumalewo. Bwe tutammalewo bw'anaaba yatusoose yagenda okuba nga atumala mukwano gafatuliza. Kati embeera eri mu bitundu eby'amawanga gano gongedde okubanga gategeeza nti okusinziira ku biriwo era n'okusinziira ku bigenda maaso n'okubanga bitambula nti wasaanidde okubeerawo embeera ez'enjawulo amawanga gano gasobole okubanga geegatta gabeeko kye gakola ku musajja gwe bayita Omuyisirayiri. Baga nti singa kino tetugende maaso n'okubanga tukikola Omuyisirayiri yekennyini yagenda otumalawo. Kakati y'omu omusajja avudde buweezu kyabuuziza n'aga nti naye omuhango kiki ekigenda maaso lwaki amawanga gano tegeegatta. Kyenjagala okutegeeza nti kakata we tujja we tugenda okubanga tusomesa we tugenda okubanga tunyonnyola embeera eno eyongedde okubanga eteekawo ebintu ebyenjawulo n'okubuusabuusa bantu bangi mu mawanga gano agatandise okubanga gasaba basaba eggwanga erya Iran n'okuliga nti ssebo gwe taata gwe w'amaanyi omusajja waffe baamusse abo abamazi baabattira ewuwo n'abantu abalala Isirayiri zeebakuba neebamalawo naye olaba bulabi basajja bo bakufuddeko lwaki tolangirira Sheikh Ayatollah Khamenei
gwe supreme leader gwe kirimanyi gwe mubede wafe wako kyolangirira tutandika olutalo wano omusajja akyasirise aganya okunyega tava mu ddoboozi omusajja omuiran akatenga alabika ayina kanyi ne tugenda kumanya lwaki akatengo kano weekali kasooke kuzeeko katono ewa Sheikh Hassan Nasirala. Sheikh Hassan Nasirala atandika okuduumira akabinja kano akaba Hamas era asije taba mu ntalo ezamanya emina atandika okuduumira akabinja kano akaba Hizbullah asije taba mu ntalo ezamanya ase akola ebintu ebitali bimu na bimu bamuzaala mwaka gwa 1996 emyaka gye agimalira mu buvanjuba obw'ekibuga ekimanyikiddwa nga Beirut era nga musajja yasoma ebyobufuzi ebikwata ku ddiini era ng'abadde mumanyi bwe twogera omumanyi wa ddiini bwe bakutuma Sheikh Hassan Nasirala gw'oleeta alinga mukwano gwange amanyikiddwa nga Sheikh Tefe Ssebo nkubuuzizaako kati omusajja Nasirala abadde musajja mumanyi mu ddiini kuviira ddala nga muto nga bamusomesa eby'eddiini ssaako n'ebikwata ku Buyisiraamu era abadde musajja mukambwe abadde musajja atasaagika mu mwaka ogwa 1974 yasobola okuba ng'atandika obubinja obutonotono obutandikibwako era mu mwaka ogwa 1998 neegatta akabinja akamanyikiddwa nga Amaru akabinja kano kaali kabalwanyi era nga kalimu abasiraamu betuyita abashiiya nanyonnyola abasiraamu abashiiya n'abasuna ekyo siri kiddamu nabinyonnyola lwaki abasiraamu tulina abashiiya ssaako n'abasunni kaakati ne batandika okubeera mu mbeera eyo mpola mpola nga be balwana babateekawo embeera ez'enjawulo ne babeerawo okulwanagana okwali wakati w'abasajja abasiraamu ate ssaako n'abakulisitaayo mu ggwanga erya Lebanon waliwo abakulisitaayo abakkiririza mu Kristo betuyita ba Maronites bakulisitaayo naye nga bo basinziira ate munda mu ggwanga erya Lebanon kati waliwo endwanagana ezibaddaawo za mirundi esatu nkunyonnyodde abasiraamu abakulisitaayo ate n'abasiraamu abasuni n'abashiya ddene n'abakulisitaayo kati enwana zaabwe ezo zize zibeerawo kati najja n'abeera omwo mpolampola 1982 n'abeera mu kabinja k'abalwanyi akamanyikiddwa nga Amaru ne bwe yamala ate n'agenda maaso n'okuba nga abeekutulako nga Isirayiri emaze okuba nga erumba eggwanga erya Lebanooni. Amaru bagamba nti teyakola kimala kulwanyisa Abayisirayiri abaali balumbye eggwanga erya Lebanooni. Sheikh Hassan Nasirala n'abeekutulako asobole okuba ng'ateekamu amaanyi ag'okulaba nga balwanyisa amagye g'eggwanga erya Isirayiri bw'atyo ng'ali n'eggwanga erya Iran ne bakola ekibinja kye bayita aba Hezbollah mu 1985 era ensonga zaabwe enkulu zaali za kuwanyisa eggwanga erya Isirayiri okuliggya munda mu ggwanga erya Lebanooni so ng'ali ne Ayatollah Ali Khamenei baakola ekibinja kye kyaba Hezbollah era ne bakola omulimu ogw'amaanyi okulwana newankubadde si yali akikulembera ebiseera ebyo wabula ye omu ku basajja abaali baleeta ideas ez'okulaba nga basensebula n'okugoba omusajja omuyisirayiri kati eyali akulembera ekibinja ekyo amagye g'eggwanga erya Isirayiri gaamutta mu mwaka ogwa 1992 Isirayiri ekasuka ebikompola bitta omusajja amanyikiddwa nga Abbas Ali Musawi. Abbas Ali Musawi ye yali akulembera aba Hezbollah kati nga bamaze okuba nga bamutta balonda Sheikh Hassan Nasirala okufuuka sekulitale jenu kuviira ddala mwaka gwa 1992 nga bamaze okumuteekawo amagye g'eggwanga erya Isirayiri gaatandika okuba nga gamuyigga okuba nga gamunoonya basobole nayo okuba nga bamujja mu bulamu bw'ensi kubanga baali bakitegedde nti kaakati ono ye yali agenda okuba nga abasumbuwa mu mbeera bw'etyo era omuyigo gwatandika ne batandika okuba nga banoonya omusajja n'abula asemba okulabikako mu mwaka gwali gwa 2 asemba okuba nga alabikako mu mwaka gwali gwa 2 mu 6 wasemba okuba nga alabikako kaakati okulabikako kwa Sheikh Hassan Nasirala kasaakitegeera nti abasajja baali batandise okubanga bamuyigga ssaako n'okumunoonya mu mbeera bw'etyo kye yakola kwe kusalawo n'agenda maaso n'okubanga yeekwekera ddala mu mpuku nkutegeezezza nti ono mu mpuku yali tagenda maaso n'okubanga avaayo
abadde abeerera ddala mu mpuku akaseera konna nga kino agenda maaso n'okubanga akikola olw'okwewala obulumbaganyi bwonna obubadde buyinza okubanga bumutuukako okuva eri abasajja abahamazi oba okuva eri obulumbaganyi bwonna obubadde buyinza okugenda maaso n'okubanga buteekebwawo mu mbeera eyo kaakati kino abadde akikola mu mirundi egy'ebika ng'agezaako okulaba nti yeekweka abasajja bano baleme okubanga bamulaba nga ne bwaba waakwogerako eri eggwanga bwaba waakwogerako eri eggwanga afuba okulaba ng'akola kyonna ekisoboka okubanga yeekweka n'akola kyonna ekisoboka okulaba nti abasajja bano tebagenda mu maaso n'okubanga bamulaba n'akola buli kimu kyonna ekyetaagisa okulaba nti abeera mu mbeera eyo mpaka amagye g'eggwanga erya Isirayiri lwe gaasobodde okubanga gakasuka ebikompola ebiwerako mu nfo mwe yabadde ne gagenda mu maaso n'okubanga bamutta okufa kwe amawanga amalala gonna gabadde galaga obweraliikirivu era gaadde galaga okwennyamira amawanga gaadde gakaaba wabula amawanga agamu okuli eggwanga erya Amerika babuli ne bagandaga nti aha omusajja amanyikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirara yatuttira abantu bangi abamerika bangi abaagenda mu maaso n'okubanga bafa kale abamerika abantu baffe baba baagenda mu maaso n'okubanga bafa nga Sheikh Hassan Nasirara yagenda mu maaso n'okubanga abatta fe tetulaba nsonga yonna lwaki tugenda mu maaso n'okubanga tukaaba nti olw'okuba yafudde era ffe tulina kuserebratinga nakusanyuka era mukwano gaffe atuliriza embeera awo weeri ebintu bwe bitu bibiri ŋŋenda kuwumulamukko katonda eddakiika nga bbiri bwe tukomawo njagala tunuulire kwani agenda okuddira Sheikh Hassan Nasirara mu bigere gw'ono olw'okuba yafudde oyinza okulowooza nti olutalo lwawedde olutalo tolunaba kuggwa olutalo lukyagenda mu maaso ebyo nga bikyali awo olina kusooka kumanya n'okutegeera abayisirayiri bomo ki gye baakozesezza okukuba omusajja ono eyabadde wansi mu mpuku musajja adde wansi mu mpuku bomu gye yamusanze n'egenda mu maaso n'okubanga emutta ali wansi mu mpuku bomu kikaaki eyita mu bizimbe nga tebwatuse naye neebwatuka ate ng'emaze kutuuka ku muntu wansi ku ttaka kwe yabadde kati kye tugenda okubanga tutunuulira era kye tugenda okubanga tukubamu kkoto kitulabe abasajja bano kino baasobodde okubanga bakikola batya baakitambuza batya baalwanyaganye batya n'abasajja bano baabayiseeko batya kansooke empumulemuko katono bwe nkomawo tutandikirawo tova ku mukutu